Eddwaliro ekkulu erye Mulago lyaniddamu okusalwako amazzi olutasasula bisale byali okutuuka kati nga libanjibwa obukadde 8. Be bano betuwa amazzi gaffe nga tubasuubira nti banaasasula. Bakasitomaze baffe abasinga basasula era tubeebaza. Naye waliwo institution za gavument ezitasasula obulungi. Institution ngeya Mulago, institution ngeya prison neya defense. Molo kungalaba na molire kusenga ejuli y'amazzi gaba akulira ekitongole ky'amazzi Dr. Silver Mukisha ategeeza nti yatuukirira omuwandiisi w'enkalakali ya Minisitule y'ensimbi n'amutegeeza nti ebitongole byonna byawaweebwa ensimbi era nga n'emisolo y'amazzi balirirwako wabula bano nakati tebannasasula. Tugenda kuba wansalasale eya wiiki emu baba tubasasudde ekirungi balina prepaid meter. Prepaid meter eyo ebiseera bigugwako amazzi gakola ki egasalako. Norwecho tusaba ekitongole kitwala amakomera kyekisinga okubanjibwa nga ziri obumbi 12 ne kuddako minisitule y'ebyokwerinda obumbi 7 olwo eddwaliro Mulago ne liddako. Abe defense twabanja kati ziringa biliyoni 7 aba biliyoni 7 aba prison kati ziringa 12 norwecho kintu kinene nnyo. Agambye nti nabasalwa okusalako ebitongole bino n'eddwaliro Mulago amazzi wabula ensi batulira ntulire kyokka nga balina ebintu bingi ebyokkola okulongoosa empeereza. Twagala abalwadde baffe e Mulago amazzi gabaveeko naye titwagala naffe ng'ekitongole tusigalawo nga tulina ssente ati nga Ministry of Finance egamba nti ssente yakola ki yazibwawo. Tusaba nti abakulu ab'e Mulago abakulu ab'omu defense abakulu ab'omu prison bagende mu Ministry of Finance mu weekend barabe ekizibu kino bakisalidde magezi ki. Dr. Mugisha era alangiridde okusala okw'amazzi mu bitundu ebyemuyenga seeta mutungo matugga bwayisi n'emiriraano ku lunaku olwokuna okuva ku ssaabiri ez'okumanja okutuuka ku ssaabiri ezakawungeezi kibasobozesa okuyinga layini y'amazzi empya kweyo era amasubi badde egabira ebitundu bino. Twagala tutegeeze public nti batugumiikirize olwokuna bwe tuba tugaddewo barabe nti amazzi bagatereka bulungi kubanga bwe tuba tumaze sisitemu erwawo ate okutereera tuyize kumala saawa nga 12 naye amazzi ate negatwala esaawa endala 12 kubanga sisitemu eba ekyakyajinga. Layini n'amasuba eno yeesimbyewo ku pulojekiti yatandika emyaka ebiri egiyise okwongeza obungi bw'amazzi mu Kampala empya okwongera liita obukadde 15 okwezi 19 okusobola okugabirira ebitundu ebipya nga mukonde matugga era pulojekiti eno emazeewo obukadde bwayo lwobusoba mwasitu 8 akuyiye abayingirya ku ssengejero eryeggaba Andrew Moyes agambye nti gaakugibwa okumulisa 12 wabula bwe gazibwa okugamba lyessaawa endala 13 puleesi okuba ng'eteredde bulungi. Twetaaga kw'ekiseera sisitemu kuddamu kustabilizinga kati mu ssaawa ezabiri munya kutuuka mu ssaawa 3 ebitundu mubi bijja kubeera kone samuro pressures. Dennis Kyobe ne PC Navuge okusakidde guli ino Lwabukedde TV.